ndage na maso nokubanga botyo akya nekumideko omukunja lukwago siraji olunaku olwalero nzize kubanti na tebwe ntyo tutunulira emipiira egigenze maso nokubanga gisambibwa nodda kusajja timu yonna pabati wa Manchester United ngolunaku olwalero tugenda kuba tutunulira nnyo omupiira ogwa timu eya Liverpool gwe basobodde okubanga basamba nayo lwaki ngujeyo nengubanga bwentyo njagadde okubanga ngutunulira Manchester United obwetyo yatandise okubanga esamba omupiira gwayo era nga yawangudde goals zabadde nnya ku bwereere nga bagenda maso nokubanga bakuba ttiimu eya Liverpool naye nze saagala kutunulira nnyo mu angle ya win naye teamwork eyabaddewo then bw'otunulira ne momentum eyabasambi gye balina naye nga jjukira nti episode zaffe zino zikutuusibwako bannaffe aba Newto Herbal Life Clinic era nga bano bwe batyo bwe batuteekamu ensimbi ne tuba nga tusobola okukolera episodes bwe ziti abasangibwa ku Catch Road mu kibuga kye Jinja wakati w'ekizimbe ekya 82 Arcade ne Lukanga Plaza ku Madvan Building wajja okubanga bwotyo tusanga gwe asumbibwa prostate asumbibwa sukaali asumbibwa pressure jangu ojja kugenda maaso n'okubanga na tebootyo ojjanjabibwa a club ya Manchester United njagadde tutunuulire nnyo a goal ezasobodde okubanga bwe zityo ziteebebwa era nga bw'olaba ku screen yawo omuvubuka bwatyo ayitibwa Jadon Sancho combination gye babadde nayo n'omwami bwatyo ayitibwa Bruno Fernandes okateko Anthony Martial mu goole yasoose Jadon Sancho agaba omupiira agwa Scott McTominay ne bagumuddiza agaba avaawo atambula mu kuba pass Bruno Fernandes yabadde ne shooting options wabula yakirese n'agenda maaso n'okubanga nate bwatyo akuba omupiira ne gubanga gwatagadde Sancho teyalinze kintu kyonna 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 n'agenda maaso n'okubanga yakatinza omupiira ne kugenda munda then goal number 2 eya timu ya Manchester United bafuna omupiira mu kufuna kwabwe omupiira bagenda maaso n'okubanga nate bwe batyo abatandika attack nti mu kutandika kwabwe okwa attack mu kifo ky'omuvuka bataitibwa Bruno Fernandes okuba still Jadon Sancho bamuwa omupiira laba bwagenda maaso n'okubanga bwatyo aguleka agugaba omwami bwatyo ayitibwa Anthony Martial atagala nagwo fanan gundi omwami ayitibwa Fred akuba omupiira omulundi gumu ne yakachipinze kiraga confidence bw'otunira chip eyo omwami bwatyo ayitibwa Fred kikulaga a confidence timu ya Manchester United etandise okuba nti bwekyo ekomawo then a goal number 3 eyomwami bwatyo ayitibwa Anthony Martial afuna omupiira atambula Anthony Martial ekibadde kisinga okubanga kimusumbwa confidence n'okwebirivingiramu ekyo kibadde kikyagenda maaso n'okubanga kimusumbwa naye yafunye omupiira n'amanya nti nina okumira omukawe waawo Marcus Rashford gyabaddewo naye nagenda maaso n'okubanga yakipinza omupiira negukwata then tunulira goal number 4 Eric Bailly all of a sudden ye yatandise move okubirira mu defense nagenda maaso n'okubanga atambula pass gwe yasoose okubanga agisirisa yavuka bataayitibwa Facundo Pérez Street just number 28 nti bw'otunuulira abavubuka bano ababiri Facundo Pérez Street n'omwami bwatyo ayitibwa Amadi Diarro bagenda maaso n'okubanga nate bwe batyo bakwatagana bakwata defense eya ttiimu ya bannaffe bwe batyo aba Liverpool Van Dijk nga mwali ne bagenda maaso n'okubanga babuyisa kulitalaba nakuba omupiira ne gukwata akatimba ekyo nze nno kyatributinga kuba nti Manchester United its potentiality to do something oba amaanyi ge bakozesa ogenda maaso n'okubanga nate bwe batyo bakola ekintu weegali after the match omwami bwatyo ayitibwa Erik ten Hag yavuddeyo n'ayogerako n'agamba nti bw'otunuulira Manchester United balina abavubuka bangi abato abasobola okubanga bakola ekintu ekirungi wabula n'abavubuka ababaddewo mu first team class basobola okubanga bato bakola ekintu ekirungi naye okwekkiririzaamu kubadde kukyabuze so nzasuubira ntiimu ya Manchester United webanga bwetyo wegenda okubanga etambula esobola oyo ddala maaso n'okubanga bwetyo evuganya si kugamba nti evuganya ku kikopo wabula ng'eteekawo okuvuganya okudda mu UEFA Champions League singa banaazuukusa potential ey'abasambi gye balina ajjukira nkujjukiza okugenda maaso n'okubanga bwetyo osubscribinga ku YouTube channel yange onoonya awali omukunja lukwago siraje butereevu ojja kuba otuuseeko tusobola okugenda maaso n'okubanga tweyongere okuanalyzinga clubs zaffe nga bwe zigenda maaso n'okubanga bwe zityo zitambula olunaku olw'enkya tugenda kubanga tutunira club yonna fwe batyo aba Chelsea oluvannyuma lugenda maaso n'okubanga bafunye omwami ayitibwa Raheem Sterling Khalid Koulibaly ali ku njebo yego yakuba nti bwatyo abeegattako basambyeko ku mipiira gyabwe batambudde batya tunasobola okugenda maaso n'okubanga nate bwe batyo banasobola okubanga bavuganya wagenda okubanga bantu bwotyo otulaba olunaku olw'enkya.